Ate mwatu ye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni gweyatuma ate mwatu okusilisa abanupu nadala mubigambo byebaze bawandulira abantu bano abakungu ababa besulideyo ogwana gamba okuyamba ababa teka mubuyinza ate chadachi omukulu ono amanyiddwa nga asadu nadala erinya eryamutumibwa ku mutimbagano ogwa social media oba muyite Muhammad nsereko etekaalye oluvannyuma lw'okulirinnyamu egere ate mwatu ebibuuzo bingi ewa mukama bwe naye ng'ate ansa naye omukulu zaayina ntono ku PROJOURN media nagamba ensonga ziba za mawulire naye nga bulijjo kujjukiza ate sheikh amanyiddwa nga haji oyo omukisa ate mwatu eyeewaayo okuyambako mu bizibu eby'enjawulo ebiba bikutabuseeko gwe kadama yonajo sinzira mwatu mkontaktinge asobolo kubanga akuyambako nadala gwe aina ebizibu ebita kutuka ate mwatu mwinboxing mka WhatsApp message eyo mugambe sheka ebya ate mkwatagane bulungi nyo yes ten tumira kubana bali Jordan n'abaana bali wali e Qatar, abaana bali mu Oman, nembagamba nti muli big nyomwe bali kubanga ku mukutu kwe muli, ate mwatu nsonga ziba za mawulire, era nga obutakuluisa, mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero, ye omukulu Erias Lukwago, yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne yeeyongera okwegaana okusinkana ate omukulu Sale, oba muyite Salimu Sale, yagamba oyo simusinkana nga nako alekerawo n'okunneesibako. Alekera okwogera ebintu ebitakwatagana okunkyaya abantu era ne public yavuddeyo oba FDC yavuddeyo nenyonyola public negamba abantu nti omukulu salaino okuvaayo ate mwatu natereza embeera nti tasinkana nako Erias Lukwago kubanga ajon amononera erinnya naye nga ebyo bitadde ku bali ate mwatu kyaddaki ye omukulu amanyiddwa nga Muhammad nsereko ebibuuzo bingi byalina okwanukula kamawe lwaki atete yasobodde kuwangula koti emisango gye bali batwalayo egyekuusa kuteeka omukulu ono lyali alese abasajja bavuddeyo ate mwatu abalamuzi bataano bonna ne bakkiriziganya omulundi gumu ne bagamba nti mwatu etteeka eryo ate mwatu liri null and void ebirimu byonna biri vege lulimi abasajja bayirwe bakozesa bye bigambo ebyabadde naddala mu nsonga ezo naye ate mwatu okusinziira kubo bavudde ne bagamba nti I find that the impunged section is unjustified yebo as it curtails the freedom of speech teke eryo mwatu section emu ate mwatu gye babadde banyonyola eremeseza ddala eddembe ly'obuntu okubaako obwogerero naddala mu nsi ezirina demokulasiya so ne bagamba nti teke eryo bo nga bo balisambye era ne balisambira ddala tebagala kuddamu ddyesembereza kubanga mwatu teriina makulu yadde so omukulu Muhammad nsereko ye tetumanyi kiki agenda kunyonyola mukamawe eyamutuma alikozesa naddala ku baana abaali bafuuse ekyambika abaana ba nuupu abaana bateekawo embeera bo tebanyumiza ebyo okola ebitaliyo nga bakwambalira kati baali balireese bagezeeko bazikiza naye ate mwatu essaawa zino kkooti yaligobye kati ojja kuwulira ensasage buto likinga commentinga era subscribinge ku PROJOURN media.